Mu linnya lya Mukama waffe Yesu Kristo Omwana Katonda omulamu, Yesu yeebazibwe nga atukuuma atabongoota ate ateebaka. Mbaniriza nnyo ku peji yaffe ya Word of Salvation Ministries International. Mukama yeebale atukuumidde gy'atukuumidde ffenna. Kitiibwa n'ettendo byonna tubimuddiza mu linnya lya Yesu Kristo Omwana Katonda omulamu. Mwezi ogwa August tuguyingiddemu ennaku z'omwezi ennaku kati ziri ttaano. Tunumuddize ekitiibwa n'amatendo kubanga bimugwana. Mukama mulungi nnyo era Mukama asigala mwesigwa. Mukama akukuumye atya? Fa tukuumye bulungi ekitiibwa n'ettendo tubimuddiza. Era nkakasa nti naawe akukuumye bulungi. Tumuddiza ekitiibwa n'amatendo mwe bali kukola bali ku mirimu katonda omwesigwa ayongere obba okuteme kubatako ayongere obba omukisa mirimu gyammwe gyonna ate n'abatani kati kubanga aliyo bangi kati nga kapito yamulya yamumalawo waliwo bangi abayimirizibwa ku mirimu naye katonda omwesigwa atabongoota era ateebaka akutunuliza amaaso ag'ekisa. Addemu akufunira omulimu, addemu akutemere kuba atali kuba ofune kapito, oddemu okole mu linnya lya Yesu Kristo Omwana Katonda omulamu. Mbaagala nnyo ab'emikwano, Yesu yeebale okuba nti atukuumye ffenna nga tukyali balamu, ate nammwe mwebale kubanga muwuliriza ekigambo kya Katonda, ekigambo kya Mukama, ekigambo emmere y'omwoyo, emmere ereeta obulamu, eno y'emmere ereeta obulamu. Eno ekigambo ekyogerwa kituukirira ebigambo byonna ebirala ebyogerwa nga tokkiriza mu linnya lya Yesu byonna bye baakwogerako tebigenda kutuukirira. Naye kye mmanyi ekintu kyonna kyokka kye mmanyi kino ekigambo kya Katonda kye kisobola okutuukirira mu bulamu bwo kubanga bwakyogera akirabirira. Bayibuli egamba nti alabirira ekigambo kye. Alabirira ekigambo kye. Katonda afa alabirira ekigambo kye. Ate era agamba nti agulumiza ekigambo kye okusinga erinnya lye. Kati bw'akyogera tekisobola kuddayo nga kyereere okuggyako nga kikoze ekyakitumiddwa. Kati kyeggambira nti ebirala byonna bisobola okufeyiringa. Bye baakwogerako biremererwa naye kino ekigambo kya Katonda kye kitasobola kulemererwa. Kigenda kukola mu bulamu bwo. Kyesige, kitambuliramu. Ekigambo kino kikozi. Era kyesigwa kyagezesebwa ne kizuulibwa nga tekisobola kulemerwa. Ky'ab'emikwano tukyesige kigenda kukola. Kino ekigambo kya Katonda si novo. Novo omuntu yayatula n'ayiiya n'atuula n'agenda mu kibira n'ayiiya n'agamba kakati ne wabaawo Wakayima ne wabeerawo Wango ne wabeerawo Sindalera ne wabeerawo Romeo and Juliet ne wabeerawo ebyo. Ezo nova abantu baziwandiika ate si firimu naye kino ekigambo kya Katonda kikozi. Eno ye constitution y'eggulu. Eno ye constitution y'obwakabaka bwa Katonda era kye kyogera kye kiri kubanga nannyini kyo maanyi meereere era akirabirira okukituukiriza. Kati nkusaba obeere mugumu, nkusaba oyambala amaanyi okkirize nti kino kye kyogera kigenda kutuukirira. Kigenda kutuukirira kino kye kyogera. Ekigambo kino kye tusoma kino kye kyogera kigenda kutuukirira mu linnya lya Yesu Kristo Omwana Katonda omulamu. Gwe ky'olina okukola kiri kimu, kwe kwesiga Katonda, kwe kwesiga nannyini kyo kubanga kirimu amaanyi agakola. Kino ekigambo kya Katonda kikozi. Agamba nti ekigambo kyange si muliro. Muliro omuliro ogwokya ebigambo byonna, gukwenkyalinga byonna ebyakwogerwako ekigambo kya Katonda. Era abuuza nti ekigambo kyange si nnyondo. Nnyondo yennyini eyasayasa ebisiraani, eyasayasa ekikoligo, eyasayasa amabanja, eyasayasa obugumba, eyasayasa emyoyo emibi. Ekigambo kya Katonda nnyondo. Kiri fule pakti. Ekigambo kya Katonda kiri fule pakti. Kati tekirina kye kimisingamu. Awali question mark, waliwo question mark. Wetu etekeddwa okubeerawo. Awali full stop, weewo.
wete awo wenyini awali full stop wetekedwa okubeera awali awali obubonero bonna awali ka apostrophe awali obubonero bonna awali esuula empya era awo wenyini weyina okubeera kati ekigambo kya Katonda tewali asobola kijjawo ate kikozi kubanga nannyini kyo akirabirira n'akituukiriza. Mbalamusizza nnyo ab'emikwano, leka tugende mu kwebaza. Katonda omulamu Taata omwesigwa, Mukama tukwebaza, tukusinza, tukugulumiza era tukuwa ekitiibwa. Mukama tukwebaza olw'olunaku lwaleero, tukwebaza olw'ekisa kyo ekingi, tukwebaza olw'amaanyi go Katonda affe Mukama, tukwebaza olw'ekigambo kyo Mukama kitange ekitajjulukuka, tukwebaza olw'amaanyi go Mukama agalokola era agawonya. Kyetuva tujja mu maaso go Mukama kitange Taata nga tukwasa olunaku lwaleero Mukama, tusaba Katonda affe ofuge mu bulamu bwaffe Mukama, nga tugenda okugaba n'ekigambo kyo Taata, ekigambo kyaffe, ekigambo ky'omwoyo Mukama, omugaati guno ogw'obulamu. Tusaba Katonda affe kituviremu obulokozi. Omwoyo wa Mukama tumukowola ake atuyigirize ekigambo kino, atubikkulire, abeeko w'atubikkulira, abeereko omukazi abadde aweddemu amaanyi gw'abikkulira ekigambo kyo, abeereko omusajja abadde aweddemu amaanyi gw'abikkulira ekigambo kyo, omwana ow'obuwala, omwana ow'obulenzi amubikkulire ekigambo kyo, amuwe omwoyo w'amagezi okumanya n'okutegeera, amwongere okukkiriza, otwongere okukkiriza Kabaka wa Kabaka, omwoyo w'omutukuva tongere okukkiriza, tongere okukkiriza nti nno amayengo gakkakkana awali omukono gwa Mukama, tongere okukkiriza nti nno ennyanja eteeka awali omukono gwa Mukama, tongere okukkiriza nti ensozi zivunnama awali omukono gwa Mukama, tuongere okukkiriza nti coronavirus tayina maanyi awali omukono gwa Mukama, tuongere okukkiriza nti obwavu tebuyina maanyi nga waliwo omukono gwa Mukama. Webale Yesu, webale Mukama, omwoyo wa Mukama tukwaniriza, jangu wetwalire ekitiibwa. Webale Yesu, mulinnya lya Yesu Kristo tusabye, amina. Gamba nti amina, nga sikulawo gamba amina, gamba nti amina. Gamba nti amina. Ya Mukama affe yebazibwe, Mukama mulungi. Tugenda tukyagenda maaso n'okusoma ekigambo kyaffe, ekigambo kyaffe omugaati gwaffe ogw'obulamu, omugaati gwaffe ogw'obulamu. Tukyagenda maaso n'okugusoma, tuli mu Makko essuula ya kuna, Mark chapter 4. Mbalamusizza nnyo mwenna, Makko essuula ya kuna okutandikira ku lunyiriri olw'asatu mu ettaano. Ya mbalabye mwenna, mugamba amiina, amiina. Mukama mulungi, Mukama mulungi, Mukama mulungi, tumuddiza ekitiibwa n'amatendo. Ne bannaffe abatannaba kutegeera nti enjiri etandise, mubatemyeko, mubanotifayinge nti ekigambo kya Katonda kituuse, ekigambo kya Katonda kituuse. Aha, the blade of life. Checho, checho chenyini. Makko esula ya kuna, Mark chapter 4, tutandikire ku nyiri y'olwasa tumwetano, tuzimaleyo. Ekoma kulwana mwolumu. Tandikira kulwasa tumwetano, okutuuka kulwana mwolumu, tuzimaleyo. Egamba bweti, nti awo kulunaku olwo, bwe bwali buwungedde, n'abagamba nti, tuwunguke, tutuuke mitala w'eri. Bwe baleka ekibiina ne bamugoberera, ne bamutwalira mu lyato, sorry, bwe baleka ekibiina ne bamutwalira mu lyato nga bwe yali, era n'amaato amalala gaali naye. Awo omuyaga mungi ne gujja, amayengo ne gayiika mu lyato, n'eryato lyalinga erigenda okujjula. Obudde Bayibuli egambye nti lyalinga erigenda okujjula naye teryajjula, lyalinga erigenda okujjula naye teryajjula. Ye yennyini yali yeebase mu kiwenda mu kigugu, ne bamuzuukusa ne bamugamba nti, omuyigiriza tofaayo nga tufa. N'azuukuka n'aboggolera omuyaga n'agamba ennyanja nti, sirika, teeka. Omuyaga ne gukakana n'eba nteefu nnyo. N'abagamba nti, kiki ekibatiisa? Temunnaba kubanakukkiriza? Ne batya ntiisa ennene, ne bagambagana nti, kale ono y'ani
kubanga omuyaga n'ennyanja bimuwulira. Katonda afu mulungi taata kabaka abakabaka omwesigwa. Mu linnya lya Yesu Kristo mwana wa Katonda omulamu, twongere okujja mu maaso go kabaka abakabaka. Mukama emirundi mingi tubuusabuusa naye nga tetwakkiriza Kristo mwana wa Katonda omulamu. Tusaba Katonda affe Mukama otwongere okukkiriza. Yongere okukkiriza omuntu waffe ow'omunda. Tukkirize nti tugenda kutuuka. Tukkirize nti tugenda kuwangula. Weebale Yesu, weebale Mukama, mu linnya lya Yesu Kristo tusabye. Amina. Amen. Bible kati Bible egamba wano mu lunyiriri olwameka olw'amakumi ana. Agamba nti n'abagamba nti kiki ekibatiisa. Temunnaba kubana kukkiriza. Olwanamu olumu Bible egambye ne batya entiisa nnene. Ne bagambagana nti kale ono y'ani kubanga n'omuyaga n'ennyanja bimuwulira. Kati ku luno Bible egambye nti batya at first batya nnyo nga balaba amazzi gayiika mu lyato. Oluvannyuma Yesu olwa Yesu okukkakkanya omuyaga ate ne batya nnyo nga beebuuza nti ate ono y'ani kubanga n'ennyanja n'omuyaga bimuwulira. Kitegeera entiisa eyasooka si entiisa ey'okubiri. Entiisa eyasooka yali yabatiisa nga bamanyi bagenda kufa. Naye entiisa ey'okubiri baatya nnyo ne bagamba ono y'ani. Emanye nti nabagamba dda ne mbagamba ne kakati mbagamba kyebiseera ebisinga abantu tuddawo ne twebuuzaganya nti naye n'embeera ngiyitamu ntya nga tomanyi mulokozi gwe wakkiriza. Kati abayigirizwa baali batambula ne Mukama waffe Yesu Kristo naye nga tebamanyi gwe bakkiriza. Tumanye gwe twakkiriza nti tewaliwo kitamuwulira, tewaliwo kitamuvunnamira. Kubanga Bible egamba nti lyeryokka erinnya lya Mukama waffe Yesu eryatuweebwa na buli lulimi na buli vivi lirivunnama mu maaso ga Mukama waffe Yesu. Na buli lulimi lwonna lulyatula nti Yesu ye Mukama. Kati ennyanja ne bw'eba esiikuusa etya n'omuyaga ne bwe gubanga gukuba gutya n'amazzi gaayo ne gayira gonna gateekwa okuvunnama wansi wa Yesu. Kubanga lyeryokka erinnya eryatuweebwa eririna amaanyi okusinga amannya gonna ge twali tuwuliddeko. Amannya mangi twali tugawuliddeko, baali bakoze ebintu, naye erinnya lya Yesu lye lisinga amaanyi. Na buli lulimi luvunnama. Abantu bonna be wali owuliddeko nti bamaanyi nnyo tebasobola kwewabulamu, tebasobola kuleeta bulokozi, tewaliwo yalifa n'azuukira. Naye Mukama waffe Yesu ye yekka eyafa n'amala ennaku bbiri mu ntaana, olunaku olwandibadde olwokusatu n'avaayo. Na buli lulimi lwonna, ennyanja ne bw'eba eyogera etya ne birekaana ne bweba nga bifaanana bitya, kkiriza nti bigenda okuwulira olulimi olu Yesu. Kkiriza nti Mukama waffe Yesu bw'ayogera tebisobola kuddamu kuleekaana. Waliwo Katonda byagenda okulagira, waliwo Mukama waffe byagenda okulagira, abigambe nti sirika teeka bisirike era biteeke. Katonda agenda kulagira obwavu mu bulamu bwo buteeke mu linnya lya Yesu Kristo. Agenda kulagira endwadde mu bulamu bwo eteeke. Endwadde ne ya COVID ogiraba nti eyeefuula nti eyina amaanyi, naye omu linnya lya Yesu endwadde eteeka efa era ezikirira. Na buli lulimi lwonna, oba lulimi lufaanana lutya, oba lulimi lulogo, oba lulimi lusezi, oba lulimi lukolimi, luteekwa okuvunnama mu maaso ga Katonda. Luteekwa okuvunnama mu maaso ga Mukama waffe Yesu. Bible egambye nti bwe baaleka ekibiina ne bamutwalira mu lyato nga bwe yali, era n'amaato amalala gaali naye, awo omuyaga mungi ne gujja
Amayengo ne gayiika mu lyato. N'eryato lyali nga erigenda okujjula. Eryato lyali nga omuyaga gwali mungi. Eryato lyali nga erigenda okujjula. N'eryali terisobola kujjula nga waliwo Mukama waffe Yesu. Lyali terisobola kujjula nga mulimu Mukama waffe Yesu. Ekyo kyo kikkirize nti tewaliwo mbeera egenda kutwala ng'oli ne Mukama waffe Yesu. Tewali kigenda kumalawo ng'oli ne Mukama waffe Yesu. Tewali kigenda kuwangula ng'oli ne Mukama waffe Yesu. Bayibuli egambye nti lyali nga erigenda okujjula naye olw'okuba Mukama waffe yalimu. Olw'okuba Mukama waffe yalimu mu lyato. Ab'emikwano mu bulamu bwo making a sure nti okwata enkolagana nayo oginyweza wakati wo ne Katonda wo tewaliwo muyaga gugenda kutwala. Yes, omuyaga gwaliwo naye tegwasobola kuyingi tegwasobola kutwala lyato. Sinabakugamba nti tegwaliyuza gwaliyuza naye tekitegeeza nti gwaliwangula. Sinaba kugamba nti amazzi tegayingira. Gayingira naye tekitegeeza. Tekitegeeza nti lyajula. Terisobola kujjula nga waliwo Mukama waffe Yesu. Kkiriza nti omuyaga guwulira guyina amatu. Era bw'ono ogugamba nti mu linnya lya Yesu Kristo Omwana wa Katonda omulamu gugenda kuvunama. Tewaliwo mbeera esobola kulema awali Mukama waffe Yesu. Tewaliwo ndwadde esobola kulema awali Mukama waffe Yesu. Tewaliwo bitiisatiisa bisobola kusigalawo ng'oli ne Mukama waffe Yesu. Ne bwe gaba malogo nga bakwogerako nga malogo ne bwaba oli nga yakulogera ku mwezi ebyo tebigenda kukola nga waliwo Mukama waffe Yesu. Bwe ky'oba okola kiri kimu, nyweza enkolagana. Nyweze enkolagana n'ono omusajja ateesa omuyaga. Nyweze enkolagana n'ono omusajja ayogera kibe ne kiba. Abalala bonna basobola okwogera ne bigaana. Abalala bonna basobola okwogera ne bigaana. Abalogo b'ewamu basobola okwogera bigaana. Naye ekigambo kya Katonda kiramu kikozi. Tekisobola kulemererwa. Tekisobola butakola. Tekikozi. Kikozi kikwata omuyaga ne kiguteesa. Kati mu kino ekiseera abantu bangi abali mu muyaga, omuyaga gw'essente gwafuuse omuyaga gw'essente. Twagenda ogenda mu lockdown ng'olina looni naye ate ogenze okuva mu lockdown nga ne capital mulidde omumazeewo. Kati oli mu dduka. Omuyaga ogufaanagana emiyaga mingi buli omu ayina omuyaga wagusisinkanira. Nyagala nkutegeeze nti bw'osigala ne Mukama waffe Yesu omuyaga tegugenda kutwala. Tegusola kutwala. Omuyaga gulina amatu. Guwulira guyina amatu. Bayibuli egamba nti eryato lyali nga erigenda okujjula. Ne balowooza nti kati tufudde, ne balowooza nti kati tuweddewo, ne balowooza nti tugenze era bwe batuukibwa Mukama waffe Yesu bamugamba nti naye gwe tufa naye gwe tofaayo, tuli mu kufa naye gwe tofaayo, omuyaga nga gutuuse, yogera bitono. Genderebe ebigambo by'oyogera naddala mu kiseera ky'omuyaga. Naddala mu kiseera ky'omuyaga kubanga awo mu muyaga osobola okwogererawo ekigambo n'owasitaani ebbanga. Ate nga Bayibuli etugamba nti temuwanga mu sitaani bbanga. Temuwanga mulabe wamwe bbanga. Sitaani lekerawo okumugumiza. Abantu bangi ebiseera ebisinga mugulumiza eddogo. Oli era omulogo. Era omulogo wa waffe. Era omulogo. Era yangamba bw'ati. Era yangamba bw'ati. Okwata nnyo ebigambo by'omulogo byakugambye mu kifo ky'okukwata ekigambo kya Katonda kyagambye. Ekigambo kya Katonda kigamba teri ddogo eri Isirayiri. Teri mulaguzi eri Yakobo. Teekawo erinnya lyo. Ebya Yakobo byaggwa dda. Gwe teekawo erinnya lyo. Ogambe nti teri ddogo eri Karo. Teri ddogo eri Viola. Teri ddogo eri Lydia. Teri ddogo eri Teddy. Yugira nti teri ddogo eri obulamu bwange.
Tegera. Okwata nnyo n'ogamba era omulogo era omulogo era yagamba bwati era gundi yamuloga n'awuzimba ekigere era yamuloga gundi ne bamugoba ku mulimu eri n'okuliriza eddogo teri ddogo eri majolini nga era bw'okyogedde teri ddogo eri Isirayiri likirawo okukuliriza eddogo eddogo lekerawo likuliriza. Kati nkugambye nti omayindinganga nnyo ebigambo by'oyogera ogendereranga nnyo ebigambo by'oyogera ng'oli mu muyaga oyinza okuwa sitaani ebbanga oyinza omuwa sitaani ebbanga n'atandikiraawo era maama ffe tufudde maama tufudde ogenda okulaba nga bakupima puresha eri waggulu puresha gw'oyogedde nti tufudde tufudde mufudde biki oli mu mukama waffe Yesu oli mu kibatu kya mukama waffe Yesu teri okujja agambye nti kubanga ntaddeko okwagala kwe kye ndiva muwonya kubanga ntaddeko okwagala kwe kye ndiva muwonya endwadde ne beebaawo bwe gamba nti teri ndwadde teri coronavirus eri obulamu bwange kubanga nze okwagala kwange nkutadde ku mukama wange Yesu okwagala kwange nkutadde ku mukama waffe Yesu teri loosi teri kugobebwa ku mulimu kye ndiva muwonya ndi muwonya amalogo omulogo ne bw'aba yeekalakaasa atya Katonda agamba nti kubanga omutaddeko okwagalako kyava kuwonya kati ekireeta obuzibu kwe kutandika okumubuusabuusa oba anaakola oba taakole oba anaakola oba taakole Katonda si musawo muganda Omusawo omuganda yagabe eddogo n'amanya oba linaakole oba teriikole Katonda si musawo muganda likira okuddira Katonda n'omuteekamu ebintu eby'ekiralu Katonda ye Katonda yatonda eggulu n'ensi yakwata eggulu eryo n'alibamba nga tekuli mukompaji naye terisobola kugwa waggulu eyo bannassaayansi batugamba waliyo amayinja waliyo agayinja aganene naye tegasobola kugwa yakwata ennyanja n'akwata ennyanja n'agiteeka ku mazzi eri ku mazzi bannassaayansi bakimanyi abo abawakanya Katonda bakimanyidde ddala okitegeera Katonda yakwata amaanyi ge gegakwata eggulu amaanyi ge gegakwata ennyanja amaanyi ge gakwata ensi eno n'ensi n'etesobola kuyuuga gamba nti ennyanja amazzi gagenda kutubuutikira so ng'ate bagamba bannassaayansi bati bagamba nti amazzi olukalu luno olukalu earth amazzi agaliko gakola 75% bwe batyo bagamba nti amazzi agaliko gakola 75% ku olukalu ekitegeeza olukalu luli 25% kati olukalu bwe lubanga luli 25% meaning luli wansi nnyo amazzi mangi nnyo lwaki amazzi gano tegabuutikira olukalu luno bwabanga si Katonda lwaki amazzi tegabuutikira olukalu kubanga batugamba nti gali 75% amazzi on planet earth 75% mazzi meereere 25% lwe lukalu lwaki amazzi gali tegabuutikira olukalu mmanya nti waliyo Katonda abalala bonna nga bamuwakanya gwekkiriza nti waliyo Katonda abalala bonna nga bagamba teri Katonda era ebyo biki era mwogera byammwe era muli ku byammwe gwekkiriza nti waliyo Katonda omulamu eyakola eggulu n'ensi ataganya kigere ekyo kusagaasagana tagenda kuganya kigere ekyo kusagaasagana agenda kukwata omuyaga ogubadde gukuyuza agukwate agukakanye akwate ensozi ezibadde zikola ki ezibadde zeegulumiza mu bulamu bwo azivunise obusungu bwe Bayibuli egamba nti yakwata ensozi
Ensozi ezazide mesa abana ba Isirayiri okuyitawo okugenda mu nsi ensuubize okugenda mu nsi ekulukuta amatano omubisi gw'enjuki yazikwata ensozi ennene Bible gamba nti zaabuukabuuka ng'obuligane zibaviira ne bayitawo obusozi buno obutonotono buno bwabuukabuuka ng'obuliga Bible gamba nti bwe batuuka ku nnyanja Yordan kumuga Jordan omuga Jordan gwakyuka ne guyimirina ne gudde emabega abaana ba Isirayiri ne bayitawo kati oyo ye Katonda akwate omugga ogukulukuta amazzi amanji agakulukuta n'agayimiriza abaana ba Isirayiri ne bayitawo yakwata Red Sea n'atemamu ekkubo amazzi ne gafuka ekisenge saidi ne saidi ye Katonda katikiriza nti tewaliwo muyaga gusobola kumulema Katonda afetalemererwa. Katonda afetalemererwa. Kati onjogera n'omukazi n'omusajja mukina ekiseera nga ali mu muyaga gw'amabanja. Katonda akwata ensozi n'azivunisa obusungu bwe. Katonda akwata Jordan n'amuyimiriza abaana be ne bayitawo. Katonda akwata Red Sea n'amuteekamu ennyanja emyufu n'agiteekamu ekkubo. Ye Katonda asobola okusasulira amabanja ago. Ye Katonda asobola okujja mu muyaga gwa Aroni. Katonda fetale mererwa. Nkugambye gwe kiriza nti waliyo Katonda. Kiriza nti Katonda wali, era kiriza nti Katonda akola byonna, era kiriza nti Katonda tewaliwo kimulema. Yagamba ennyanja, bano baalowooza nti yali yeebase, ab'emikwano. Yesu tabongoota, Bible gamba tabongoota. Atete yeebaka. Yali teyeebase. Yali ayagala kulaba kukiriza kwabwe bwe kuli. Yali ayagala kutegeera okukkiriza kwabwe kufaanana kutya kwenkana ki bakyakkiriza bakkiriza nti Yesu ye Mukama bagina okukkiriza oba tebalina wano Bible gamba nti mbu yali yeebase ku kigugu Bible gamba nti Katonda waffe teyeebaka ate tabongoota Tiyebaka tabongota. Yali ayagala kulaba. Yali apima kukiriza kwabwe. Ye ne yefula nti yebase. Ne yefula nti tawulira. Naye byonna ebyali bigenda mu maaso yali abiraba. Byonna ebyali bigenda mu maaso yali abiraba. Kubanga nabo bennyini ne bwe bandibadde bebase at that time. Era eryato lyali ligenda kutuuka. Kubanga yali abagambye tuwunguke tugende emitala weri. Tuwunguke. Tugende emitala weri. Yali amazo kibagamba kati ye bwakyogera kirabirira n'akituukiriza. Bali bakutuuka. Kati kkiriza nti olugendo luno lw'olimu. Newankubadde nga mulimu omulogo ng'afaanana atya. Newankubadde nga mulimu omusezi era yakusuubiza n'akugamba tekiribaawo. Kkiriza nti ogenda kutuuka. Kkiriza nti ogenda kutuuka mu bibyo. Kkiriza nti Katonda mu bibyo mwali. Yakutandikako mwesigwa n'okukola akola ogenda kutuuka olugendo lwo lugenda kubera fulfilled ogenda kutuuka mu linnya lya Yesu Kristo mwana Katonda omulamu simanyi kikyo badogenda kyogenda kyoyagala simanyi wawo badoyagala kutuuka naye kituufu kiri nti nze nkukakasa nti ogenda kutuuka nkukakasa nti ogenda kutuuka agambe nti bwe baaleka ekibiina ne bamutwala mu lyato nga bwe yali baaleka ekibiina kyoyina okukola kiri kimu lekerawo okugendera mu bigambo by'ekibiina kikye bigamba lekerawo okwogera nti ate oba baagamba nti gundi yafa endwadde eno nange gye ngenda okufa ate oba baagamba nti omwami wange kyekino ekyamutta nange kyenzirako lekerawo okuwuliriza ebigambo by'ekibiina ekibiina kigenda kuwuliza Bible egamba nti omusajja eyali atuula eyatuula emabbali w'ekkubo bamuyita Bartimayas yali ng'atuulanga mabbali wa kkubo ningatuula ng'asabiriza naye olunaku lumu n'awulira ekibiina nga kijja bajja baleekaana n'abuuza nti ani oyo ne bamugamba nti ye Mukama waffe Yesu n'agamba ho okusabiriza kuukwo n'agamba n'atandika okuyita Mukama wange Yesu Yesu omwana wa Daudi onsasire onsasire Bible gamba nti ekibiina ne kimugamba sirika bamugamba sirika totuleekaanira
Olimuzibe wawa na ulina kutukumanyi. Sili katotule kanilo oli muntu asabiriza. Batimayo baibegama nagano kuuliriza ebigambo by'ekibiina. Nagano kubiwuliriza. Nasigala ngayita mukama wange Yesu. Omwana wa Daudi onsasire. Omwana wa Daudi onsasire. Omwana wa Daudi onsasire. Na buli lwe yayitanga ekibiina nga kiboggola. Buli lwe yayitanga ekibiina nga kimuwoninga. Lekerawo tulekanira. Sirika. Lekerawo toyogera. Omusajja ayongera bwongezi kulekaana. Paka mukama waffe bwe yayimirira. N'ayimirira n'agamba nti ani oyo ayita. Ne bamugamba oyo n'omulema wa wano gwe tumanyi omuzibe wa wano asabiriza n'agamba nti mumuyite. Batimayo yagaana okusirika paka Yesu bwe yayimirira n'agamba mumuyite. Batimayo okumanya yali yakoowa embeera. Ekitufu kiri nti embeera inajikoowa bukooyi, bw'ogikoowa n'otabuka n'otaama n'oyita mukama waffe Yesu, tosobola kusigala kye kimu. Batimayo yali yakoowa embeera. Yakoowa embeera y'okusabiriza. Ab'emikwano, waliwo embeera gy'olina okukoowa. Batimayo bwe Yesu bwe yagamba nti mumuyite, n'akwata ekyambalo kye yali ayambadde n'akikasuka, n'amanya nti kati ebyange biteredde. Batimayo yali awulira buwulizi mukama waffe Yesu. Teberezaamu, yagamba mumuyite. Bwe yawulira nti bamuyite, Batimayo n'akwata ekyambalo kye yali ateekako n'akikasuka. N'agolokoka nga muzibe, naye n'amanya nti nteekwa okumutuukako mukama waffe Yesu. Nteekwa okutuuka ku Yesu nga muzibe. Naye n'amanya na positioning nga n'agamba nti ateekwa okuba nti ayitidde wano, ateekwa okuba nti ayogeredde wano. Era Bible teripootinga nti Batimayo baamukwatako. Teripootinga nti Batimayo baamukwatako. Batimayo yasituka yekka n'atuuka mu maaso ga mukama waffe Yesu. Ninga ekibiina kyonna kibadde kimugoberera. Kigoberera mukama waffe Yesu bwe kyatuuka awali eyeetaaga obuyambi kyaboggola buboggozi. Kati ekyo ekibiina ky'obadde weesibamu. Obadde weesibamu kibiina. Simanya ebibiina ebimu mu bikola. Simanya bya mukyaki, simanya prayer what, simanya partners, prayer partners, simanya biki. Tomanyi na bye bakusabira, obabuulidde ensonga zo, bazikutte bazitambuzza mu kifo ky'okuyimirira n'oweeyitira mukama waffe Yesu. Singa kitufu kiri nti singa Batimayasi yali agamba Yesu. Singa Batimayasi yali agamba abantu n'abagamba bannange bwe muliraba Yesu mumpita. Batimayasi yali byali bimusaze. Singa yali yesize omuntu yenna yenna n'amugamba bwe mulabanga Yesu ng'ayita mumpitanga kubanga nange njagala mutuukako omulokozi byali bimusaze. Weeyitire mukama waffe Yesu. Mubuulire ensonga tomuganya kwebaka. Tomuganya kusirika. Tomuganya kusirika. Ayogera bw'ati mu Isaya. Isaiah chapter 62 verse 6 ne 7. Agamba nti mwe abajjukiza ba mukama temuwummula. Temusirika. Paka Katonda lwali tufule tendo. Egulo nakubuziza nti nowozo mbwokoye biki. Nze ebyokusaba nabikoowa. Ebyokusaba byantama. Ebyokusaba nabikoowa. Obikoowa otya? Okusaba bw'okukoowa ogenda wa? Totuuse okuyingira mu ssabo. Bw'okoowa ebyokusaba. Bw'okoowa ebya mukama waffe Yesu akuwa obulamu ogenda wa? Ogenda wa? Ani bw'oba okooye okumuyita nga n'abakulembeze tebalina puloguraamu yo mu agenda yaabwe toliimu. Oteekwa okimanya nti agenda gy'olimu ye ya mukama waffe Yesu. Agamba kubanga ntaddeko okwagala kwe kyendiva muwonya. Ndi muwangaza nnyo, ndi muwa ekitiibwa, ndi muddiza obulamu, ndi mukomya. Alimpita nange ndi muyitaba. Kati okoowa mukama waffe Yesu, okoowa okuyita, okoowa obulokozi. Obulokozi nze mwene bwannema, nze nabukoowa, nze nakoowa abasumba, nakoowa ekigambo ky'abasumba. Okikoowa otya?
Ekitufu kiri nti mulimu abasumba abayaye, ekyo kyosinza sinza kukiruma na mwebali abayaye. Tebabakkiriza na kwesomera Bayibuli. Bwe be babasomera Bayibuli. Kitegeera. Bwe babasomera Bayibuli bwe babasomera Bayibuli ye n'awulira nga alina ky'ayagala. N'awulira nga alina ky'ayagala. Akugamba n'alyoka bagamba otambuza kigere. Otambuza kigere naye n'awulira nga ayita simanya Katonda yangambye Omwoyo Mutukuvu yangambye wano waliwo abantu 15 naye nga buli omu ayina miliyoni era kino mugulire pasite motoka gw'otambuza kigere otambuza kigere Omwoyo Mutukuvu yamugambye ddi atlisi ayogera nti pasita ayagala motoka. Era nze bwe ndiba nnyina kyenjagala ndi kibagamba ne mbagaba nange njagala kino oba njagala kunnyamba mu kino ne mu kino. Naye kino ekyogamba nti Omwoyo Mutukuvu yangambye ebyemmotoka Omwoyo Mutukuvu ebyemmotoka abyagaza ki? Waliyo abalwadde waliwo Omwoyo Mutukuvu basobola okugamba nti genda osabire gundi. Omwoyo Mutukuvu takugamba genda osabire gundi wabula owooza Omwoyo Mutukuvu akugambye nti no akugambye nti mumugulire emmotoka. Okimanyi nti nno ogwo musango mu maaso ga Katonda? Bayibuli egamba nti ebirala byonna birisonyiyibwa naye omuntu avvoola Omwoyo wa Mukama tagenda kusonyiyibwa. Kasita ovvoola Omwoyo wa Mukama n'otandika okwogeza Katonda oba olimba ebirala byonna Katonda asobola okusonyiwa naye okuvvoola Omwoyo wa Mukama teri tasobola kusonyiwa. Tasobola kusonyiwa. Kakati mbadde nkubuuza nti okoowa ekigambo kya Katonda okikooye oyagala kukola ki? Okooye olowooza Batimayo singa yali akoowa yandibadde awonyezebwa. Oyinza okuba ng'embeera ogitambuliddemu ebbanga ddene naye tokoowa kukkiriza olunaku lumu Katonda agenda kuviirayo. Olunaku lumu Katonda agenda kulaga obulokozi bwe. Batimayo ebbanga lye yamalanga muzibe lyali ddene nnyo naye yali yateesa munda mu ye nti bwe ndiwulira Yesu ng'ayita yali awulira muwulire ng'ali wala n'agamba naye Yesu bwe ndifuna chance nemmanya wawa agenda okuyita tagenda kumpitako. Ekyo Batimayo kyali munda mu ye kwali kukkiriza nti nno kale abasawo bonna balemeddwa naye Mukama affe Yesu tagenda kulemwa tagenda ono omwana wa Dawudi tagenda kunnemwa agenda kumponya amaaso. Kati ebirala byonna oyinza okuba ng'obikoze nakugambye ne nkugamba nti nno bw'oba okooye ng'ate era Bayibuli egamba nti mujje gye ndi mwenna abakooye ata era abazitowereddwa nange n'abawummuza bw'atyo Mukama waffe y'agamba ti mujje gye ndi. Omanya ensonga lwaki yayogera ekyo? Abayisirayiri yabasanga bakooye yasanga Abayisirayiri nga bakooye. Abaroma Baromans Abaruumi baali babafuga nga babafuga bumbula babaweesa empooza babaweesa emisolo eminene nga bakooye n'abagamba nti mujje gye ndi mwenna abakooye era abazitowereddwa. Yasanga abantu bakooye kati oyinza okubanga nawe olina by'okooye. Kooye amabanja, okooye obupangisa, okooye endwadde, okooye obutakola, okooye okulangirwa, okooye ebisiraani, bwe buli ky'okola tekiyitamu, buli ky'okola tekigenda mu maaso, buli bizinensi gy'otandika efa, n'ogamba eyo nkikooye, n'oddamu buli mulimu n'okola ne batakusasula, n'ogamba ekyo nkikooye, okooye byonna ensi ekooya, ab'emikwano ensi ekooya naye Mukama waffe yatikula emigugu yatikula abakooye. Mukama waffe yatikula abazitowereddwa. Mukwase ensonga Batimayo yali yakoowa ekyambalo ky'okusabiriza
yali yakowa okusabiriza abemikwano waliwo omuntu akoye nga akoye okwewola okwewola kukoya buli kaseera buli mwaka nobeera ng'osasula mabanja buli kaseera buli mwaka omuntu nobeera nga okukozesebwa nakwo kukoya okukozesebwa nakwo kukoya naye njagala nkutegeeze byonna byokoye era byonna byozitowereddwa Yesu Kristo alina ansa yaabyo. Mukama afe Yesu aina ansa yabyo. Era olunaku lumu bw'olisalawo omutima gwo n'okikwata n'okimutwalira newankubadde nga waliwo ekibiina ekireekaana, nkugambye ekibiina kiyinza okuleekaana, abantu basobola okuleekaana naye tebakulemesanga, tebakusuuzanga kukkiriza. Ebireekaana bireke bireekaane kubanga bye birina okuleekaana. Bwe binaasirika, Yesu Kristo yagamba nti abaana bwe banaasirika nga abafalisaayo baamulumba ne bagamba gamba ekibiina kino kisirike, n'abagamba nti abo bwe banaasirika Katonda ajja kugolokosa amayinja googere. Bwe yabagamba n'abagamba bwe banaasirika Katonda agenda kugolokosa amayinja ge gaba googera. Kakati njagala nkutegeeze oba mayinja ge googera oba bantu be boogera oba kibiina kye kyogera, gwe sigala ng'okkiriza nti Katonda affe mulamu mukozi, n'ensonga yo eri mu pulogulaamu ye, ensonga yo eri mu pulogulaamu ya Mukama affe Yesu. Wulira bw'agamba mu Luka, mu Luka esula ya 4, ndowooza ngenda kumaliriza n'eyo. Luka esula ya 4, Luka esula ya 4 okutandikira ku nyiriri olw'ekumeka lwa 10 na meka. Luka Luke chapter 4 Bible egambe bweti, olutandikira ku nyiriri olw'ekumi n'omukaaga okukkirira wansi. Bible egamba nti najja e Nazaaleesi gye yakulira ku lunaku olwa ssabbiiti, n'ayingira mu kuŋŋaaniro nga bwe yali empisa ye, n'ayimirira okusoma. Ne bamutwalira ekitabo kya nnabbi Isaaya n'akibikkula, n'abikkula ekitabo n'alaba ekitundu awaawandiikibwa nti, omwoyo gwa Mukama guli ku nze kubanga yanfukako amafuta okubuulira abaava ebigambo ebirungi. Okiraba okiraba nti oli mu pulogulaamu ya Mukama waffe Yesu, oli mu pulogulaamu ya Mukama waffe Yesu. Era lekerawo okwejjamu, wejjamu otya? Wejjamu ng'ogamba nti nkooye, era nze nkooye. Okoowa biki? Tokoowa kukkiriza. Nze ndaba wano olusi ku layini kubeerako abantu abakyokooza n'abakola ki n'abakola ki, abo baleke kubanga tebannabakoowa. Era mbasaba temuddangamu na bbanyega. Oli ayogere paka lwanaavaako, paka lwalikoowa. Gwe sigala takujja mu mwoyo nga Batimayo bw'omanyi nti nga Batimayo bwe baayagala okumuggyamu naye n'alemerako, ye n'asigala ng'atunuulidde ng'asigala agamba ŋŋenda wa Mukama wange Yesu, ŋŋenda kuwonyezebwa. Gwe sigala ng'otunuulidde Mukama waffe Yesu, sigala ng'owuliriza ekigambo kyo. Omuntu yenna waddemba okwogera, waddemba okwogera, waddemba okuwandiika, waddemba okuyita amannya, waddemba okuvuma, n'eyo gy'obeera omuntu takuvumanga n'akujja mu mbeera, kubanga ebyo bye bivumo. Mukama waffe abiwulira era Mukama waffe abiraba. Ky'owa okola kiri kimu, gwe sigala ng'okkiriza Mukama waffe Yesu. Ebiseera ebisinga omuntu akujja mu mbeera bw'ati nga Katonda anaatera okukola bw'ati, n'akujja mu mbeera n'ovaako waya n'otandika kugamba n'owuguka. Ogwo gubeera mwoyo gwakuwuguka, baguyita muwugula, guwugula omuntu mu kifo ky'okuba nti kati omwoyo ogwo gwamuwugula era gwe guleeta abantu abafaanagana we bati, ne bawandiika ebintu ebifaanagana we bityo nga baagala tuwugula kutujja ku mulamwa, nga baagala kuwugula kuwulira kigambo kya Katonda, baagala kuwugula kuwulira kigambo ekyandikuyambye. Kati abo tobaddanga namu, obalekanga, oba awandiise, oba akoze eki, totegananga na kubisoma. Gwe sigala ng'owulira ekigambo kya Katonda. Uliya Bayibuli egambye nti najja e Nazaaleesi gye yakulira ku lunaku olwa ssabbiiti, nayinga kuŋŋaani nga bwe yali empisa ye. Yajja ku lunaku olwa ssabbiiti
nga bwe yali empisa ye buli lunaku yajjanga yali mpisa ye okujja mu yeekaalu naye buli si buli lunaku nti yasomanga ekitabo kino kya Isaya kati olunaku olwo baamuleetera ekitabo n'abikkula omuzingo gwa Isaya kati olunaku tomanya omuntu ayinza okwagala okuwugula naye nga kwolwo olunaku lw'ogenda okufunirako ekyamagero nga kwolwo Katonda lw'agenda okubulesinga nga kwolwo Katonda lw'ogenda okufuna ekigambo ekikuwonya omutima ekikuwonya ebiwundu ebyo ebikuli ku mutima naye nga kati omubisi sitaani n'asikula omwoyo gw'amuwugula ogw'okuwugula ng'ayagala kuwugula kukujja mu layini katokkirizanga sitaani kukujja mu layini Bayibuli egamba nti tetuwanga mulabe sitaani amini tetuwanga mulabe bbanga ati wulira Bayibuli egamba nti najja ng'empisa ye eyo bwe yali najja mu kuŋŋaaniro ne bamuwa ekitabo kya nnabbi Isaya n'abikkula ekitabo n'alaba ekitundu ekyawandiikibwa nti omwoyo gwa Mukama guli ku nze asoma kubanga yanfukako amafuta okubuulira abava ebigambo ebirungi antumye okutendera abanyage okuteebwa n'okuzibula abazibe b'amaaso okubata ababatentebwa okutendera omwaka gwa Mukama waffe ogw'okukkiririzibwamu guli ya Bayibuli egame okutendera omwaka gwa Mukama ogw'okukkirizibwa n'abikkako ekitabo n'akiddiza omuweereza n'atuula abantu bonna abaali mu kuŋŋaaniro ne bamusimbako amaaso n'atanula okubagamba nti leero ebyawandiikibwa bino bituukiridde mu matu gaabwe bonna ne bamwetegereza ne beewuunya olw'ebigambo eby'ekisa ebivudde mu kamwa ke ne bagamba nti ono si ye mwana wa Yusufu bawulira bagamba nti ono si ye mwana wa Yusufu naye nga bawulira ebigambo ebimuvuddemu nga si bye bya bulijjo yabagamba nti olunaku lwaleero ebyawandiikibwa bino bituukiridde mu matu gammwe ab'emikwano kyekyo kye mbagamba nti wabeerawo olunaku kati sitaani ne bw'aleeta muwugula ne bw'aleeta enfuufu ne bw'aleeta ki tokkiriza kuwugula sigala ng'otunuulira Katonda sigala ng'okkiriza ekigambo kya Katonda sigala ng'oli ku mulamwa tokkiriza kuva ku mulamwa oli ne bw'aba awandiisa atya ne bw'aba ayogedde ng'awandiisa ekigambo kya buweemu mutunu gwe tokitunuulira tokitwalamu tokiteeka mu bwongo ekigambo kya Katonda ky'oba oteeka mu bwongo kubanga sitaani yava dda ku mulamwa sitaani yava dda ku mulamwa era geyeena emulindiridde geyeena Mukama Katonda yagikolera sitaani n'emizimu gye ejakolaki ejayonuuna ejajeema kati geyeena kyekyo kyagitonderwa sitaani n'emizimu gye ejakolaki amini ne bamalayika abajeema naye omuntu yenna asigadde nga akozesebwa sitaani era naye geyeena ekozeki emulindiridde kati gwe muleke okitegeera gwe ky'oba okola kiri kimu musonyiwe takusunguwaza nga nakusunguwaza tovanga na kulayini ng'owulira n'ogamba kale natugambe nayewandiika ekigambo bwe kiti n'akola bw'ati nedda mwesonyiwe gw'okola kikyo tova mulayini omuntu atava mulayini yawangula towugulwa ogwo gubeera mwoyo gwa muwugula oli mu pulogulaamu ya Mukama waffe Yesu programu mwoli munteka mwegambe yogera erinnya lyo gamenti ndi mu programu ya Mukama wange Yesu agamenti omwoyo gwa Mukama guli ku nze omwoyo gwa Kristo omwoyo gwa omutukuvu ali ku Kristo agamenti omwoyo gwa Mukama guli ku nze ng'abagamba olwo nti kubanga yanfukako amafuta okubuulira abava ebigambo ebirungi okubuulira abava ebigambo ebirungi abaavu beetaaga ebigambo ebirungi gwe tomanyi ndwadde erumanga bwavu endwadde y'obwavu eruma endwadde y'obwavu n'endwadde y'obutamanya
Endwadde ezi endwadde mbi nnyo. Kubanga endwadde y'obwavu esobola okutanga olaba. Endwadde y'obutamanyi esobola okutanga olaba. Ate era ng'obwavu sitaani yabuleeta. Obutamanya era sitaani yabuleeta awugula oleme kumanya. Oleme kumanya nti oli mu program ya Mukama waffe Yesu. Agambye nti kubanga yanfuka k'amafuta okubuulira abaavu ebigambo ebirungi. Owulira Mukama waffe akimanyi nti obwavu butulugunya era nnamba emu obwavu. Ya bwe yasooka ku nnamba emu antumye okutendera abanyage okuteebwa okusibibwa kunyiga. Ekkomera liruma, ekkomera limenya. Obwavu bumenya, ekkomera limenya. Uliya Bible game, okutendera omwaka gwa Mukama waffe. Antumye okutendera abanyaga okuteebwa. N'okuzibula abazibe. Okuzibula abazibe b'amaaso. Okubata ababetentebwa. Okuzibula amaaso. N'olaba. Nawe niweerabirako bannange. N'olabira ddala nga kugamba nga tebakulabira bulabizi. Kati ky'ogambira nti Batimayo yali ku buzibu. Batimayo yali ku buzibu naye nga tasuula kukkiriza. Newankubadde nga olina obuzibu bw'olimu naye tosuula kukkiriza. Newankubadde nga olina embeera gy'oyitamu naye tosuula kukkiriza. Sigala ng'okkiriza nti embeera ogenda giyitamu. Olunaku lugenda ku ky'ogenda kutuuka mu buwanguzi bwo. Olunaku lugenda ku ky'ogenda kutuuka mu bujulizi bwo. Bayibuli egamba nti Yesu n'amugamba n'abagamba nti tuwunguke tutuuke emitala w'eri. Muyita mu nnyanja olina ky'oyitamu naye ogenda kutuuka emitala w'eri. Njagala nkutegeze bana mwegama ewanga g'abazungu waliyo tunnels nga zo ziyita mu buyisi, ziyita mu train, nga train esobola okutambula mayiro namba naye nga eyita wansi. In fact waliyo n'endala nga zoza baziyita underground trains, zimanya baziyitaani, ezo nga ziyita eyo munda naye era zituuka ne zituuka ku awali ekitangaala. Ab'emikwano, olina w'oyita wajjudde obudde buzibye, wajjudde enzikiza, wajjudde obuzibu, naye ogenda kutuuka. Kubanga ono gwe tugoberera, ono gwe twakkiriza, gwe wakkiriza okujjawo nga tewamukkiriza, naye bw'obanga wamukkiriza tuloterere nti ogenda kutuuka mu linnya lya Yesu. Tuloterere ne bwe babanga bakukebera omusaayi gwe ne bagamba nti oli positive, tuloterere ogenda funa negative. Ne wabanga wakakebeza emirundi mutwalo, tuloterere omulundi ogw'omutwalo omugumu ogenda kutuuka uterere mu linnya lya Yesu Kristo. Ogenda kuyingira mu bujulizi bwo. Ogenda kuyingira mu bujulizi bwo. Nabadde ndyawo nze manyi sports anyumira nnyo. Nabadde ndyawo ne ndaba omulenzi eyawangudde, waliwo omulenzi eyawangudde, yabadde mu Canada naye nga muddugavu naye nga mu Canada. Yawangulidde Canada omudaali ogw'okudduka 400 meters omudaali. Naye omulenzi oli yaneewuunyisizza nga sinabakubuulira mboozi eno yaffe y'abaana abaffe abawala abaffe. Omuwala eyawangudde gold n'abalenzi abawangula silver ne bronze. Naye omulenzi oli omukanada yaneewuunyisizza. Bagamba Canada okuva mu 1923 yali tedda tewangulangako mudaali ogwa 400 meters. Mubadusi okuva mu 1923 yali tewangulangako, yawangudde kati. Naye ng'ate omulenzi eyawangudde sigamba nti yasoose busoosi kujja, nedda abadde participating nga paka ku mulundi guno lwe yawangudde gold. Kakati si nsonga emirundi emeka gye wakagezaako ne gigaana. In fact si kugezaako, si nsonga emirundi gye wakakkiriza n'olabanga temulimu results. Ku mulundi guno kkiriza nti Katonda asobola byonna. Era twagala kuyozaayoza abaana baffe. Twagala kuyozaayoza abaana baffe abalenzi ababiri abaleeta silver ne bronze. Mukama batuweere omukisa. Naye ono omuwala asookedde ddala okuleetera Uganda mu Olympics omudaali ogwa gold
omuwala asokedde ddala olaba nga Uganda buli lunaku babadde nga baparticipating lunaku babadde nga baparticipating naye wabadde tewabeerangawo muwala eyali aleetedde Uganda gold okuva mu mizannyo gya Olympics yasoose bamubuuzizza nga tabitegeera nabitegeera naye yennyini interview bamuwadde interview naye nga tabitegeera naye yagambye nti omuwala omumerika yankulembera naye ndaba nga nfuukidde ekizibu naye nasigala nnemeddeko ne ŋŋamba no I have to make it I have to do it wakitegeera yagamba omuwala omumerika sigamba nti teyafuna kisoomooza sigamba nti teyafuna kimutawaanya ekisoomooza ebisoomooza bibaawo naye omuwanguzi tawanika ebisoomooza bibaawo naye omuwanguzi tawanika yagambye nti omuwala omumerika yamuso kubanga kankubulire n'erinnya obulinnya okuwulira nti ava mu amerika owulira nga nakwo kusoomooza kwangeri kubanga kati nga bana abeewaffe abaddusi beewaffe tekimugana kubanga bambi oluusi addukira na mu bugatto gatto addukira kwegamba taliiko kiyamba naye ng'abamerika bo balina buli kimu balina buli kimu ekisobola okubatwazisa omudaali era yagambye oyo Peruthi webale kunzijukiza yagambye nti omuwala omumerika yakola ki yandi mu maaso yannemerako nga nekika mu maaso naye naŋŋamba ŋŋenda kukikola yafuna okukkiriza munda mu ye ab'emikwano ebintu bino eby'ensi bye tulaba bituyigiriza eby'omuggulu ebintu by'ensi tubituyigiriza ebintu by'omwoyo nti bw'olemerako ofuna kye weetaaga bw'olemerako ofuna ekirungi yalemerako nga tayagala silver yalemerako nga tayagala bronze yalemerako nga tayagala quarter position yalemerako ng'ayagala gold ng'ayagala kubeera number one ab'emikwano lemerako batimayo yalemerako nga tayagala kasente tayagala akoyo okusabiriza yalemerako ng'ayagala maaso ge kuddamu kulaba lemerako ofuna ebibyo lemerako katonda waffe mwesiga eyasubiza n'okukola yakola akakkanya omuyaga omuyaga gumuwulira nkugambye nti oli mu pulogulaamu ya mukama waffe yesu oli mukulu era mu bye yali alowoozaako ng'ajja ku nsi walimu era yamanya nti waliwo nalimu walimu yamanya nti waliwo ebisoomooza naye ekyamuleeta kwe kulokola ekyo ekyabula kwe kutaasa kwe kunoonya n'okulokola ekyo ekyabula katonda agenda kulokola simanyi wawe wabulira simanyi obwavu oba bwe bwali bwakubuza simanyi oba ndwadde gye wabuliramu simanyi nti oba mabanja ge wabuliramu simanyi oba oli mu ddukadduka oba kiki oba kiki kkiriza nti oli mu pulogulaamu ya mukama waffe yesu era ogenda kutoola obujulizi mu linnya lya yesu kristo omwana katonda omulamu mukama abampeera omukisa era abanjagalire mu linnya lya yesu kristo omwana katonda omulamu mbaagala nnyo mwebale kuwuliriza nga njiri mwebale kubeerako ku peegi mwebale kuwulirira kigambo kya katonda kkiriza nti ogenda kuwangula tewaliiwo mbeera ekikubeera ekikuli mu maaso newakubadde nga kinene nnyo omuwala ono anyi ye Peruthi yalabye nga omumerika ali mu maaso manyi amerika mazzi manene era omuntu waatunuulira ne waba alabye bulabi gundi yunifoomu nga oli gy'ayambadde engeriko nti amerika munnanga akankana okitegeera naye tekitegeeza nti olw'okuba obunene bwakyo tekitegeeza nti kiwanguzi goliyasi yali munene mu maaso ga dawudi dawudi yamubba ejjinja goliyasi teyaddamu kutegeera ekinene ate ekyo ekinene ky'olabanga ekinene kyekirungi kubanga tekitosobola kumisinga tajeti yaakyo katonda agenda kuwa amaanyi mu bunene bwakyo ogenda kikwata okisone kigwe wansi kikuviire mu linnya lya yesu kristo omwana katonda omulamu taata omwesigwa mukama
Mulinya Yesu Kristo mwana Katonda omulamu. Mukama tukwebaza, tukusinza, tukugulumiza era tukuwa ekitiibwa. Mukama tukwebaza olw'ekisa kyo ekingi, tukwebaza olw'amaanyi go. Tukwebaza olw'obukulu bwo Katonda affe Mukama. Tukwebaza Mukama gwajjulula ensozi ne zitamanya, bwezivunisa obusungu bwo. Tukwebaza Katonda affe gwakuba bigoliyasi. Tukwebaza Katonda affe Taata Mukama gwakakanya omuyaga. Tukwebaza Kabaka wa bakabaka kubanga otuyina mu programu yo Katonda affe Mukama. Abaasibibwa, abaayavuwazibwa, abaabetentebwa, abaajogebwa, abaamenyebwa emitima, abaasuulibwa, abaakasukibwa. Mukama ffenna tuli mu maaso go Kabaka w'abakabaka. Nsaba Katonda affe Mukama buli kinnoomu omukoleko nga bw'ayagala. Buli kinnoomu Katonda affe omukoleko nga bw'akusaba Kabaka w'abakabaka. Abeetaaga emirimu, abeetaaga okuwonyezebwa, abeetaaga okuzaala, abeetaaga okufumbirwa, abeetaaga okuzimba, abeetaaga byonna Mukama, abalala beetaaga promotion. Mukama byonna obiraba era byonna obimanyi. Nsaba Katonda affe Mukama buli kinnoomu omukoleko Kabaka w'abakabaka. Nga bw'akubuulira Taata affe mu linnya lya Yesu Kristo mwana Katonda omulamu. Kama tugamba mu Isaya essula ya 41:21, timuleete ensonga yammwe ey'amaanyi. Mukama wulira omuwala oyo akubuulira ensonga ye. Wulira omulenzi oyo Mukama akubuulira ensonga ye Kabaka w'abakabaka. Kama waliwo azitowereddwa, waliwo akooye, waliwo abadde ayagala obivaamu. Naye ku luno asazeewo n'agamba sigenda kubivaamu. Nsaba Katonda ffe omuviireyo. Muviireyo Kabaka w'abakabaka. Muviireyo Katonda omwesigwa. Mutemere kuba atali kubo Katonda affe Mukama. Taata gaba emirimu. La gaba capital Katonda affe. Gaba promotion Taata. Gaba wonye ndwadde Katonda affe Mukama. Teme kubo awatali kubo Katonda affe Mukama. Tikula omukazi oyo Taata. Tikula omusajja oyo Kabaka w'abakabaka. Muwe obujulizi Taata affe. Muwe obulokozi Katonda affe Taata. Omukono gwo oguyita impawadde Mukama gwongere okulokola n'okuwonya Mukama kitange. Ekitiibwa kyo kyongere okulabisibwa Kabaka. Kabaka. Ekigambo kyongere okutuukirira, kyongere okuwonya, kyongere okulokola Mukama. Kireeta obulamu, kireeta obujulizi Mukama. Kiyingire mu musaayi gwalwala kigwonye. Kiyingire mu bufumbo obwakyankala na kibutereeze. Kiyingire mu relationship ebadde ekutuka kigitereeze. Kiyingire mu baana babadde balaluse. Baddemu obulamu kiyingire Katonda affe emirimu egibadde gitabuse egibadde tegireeta amagoba gireeta amagoba. Kabaka w'abakabaka Mukama kitange weegulumize era weetwalire ekitiibwa. Tusazaamu buli nkwe zonna ez'omubi. Tusazaamu buli maanyi ga kizikiza. Tusazaamu emyoyo gyonna emibi egiva emagombe amaanyi gonna amabi. Tusazaamu ebigambo ebibi tubigaana tubisazaamu mu linnya lya Yesu Kristo mwana Katonda omulamu. Tulangirira obujulizi, tulangirira obujulizi mu baana, tulangirira obujulizi mu bakyala, tulangirira obujulizi mu baami, tulangirira obujulizi mu mirimu, tulangirira obujulizi mu lugendo lwaffe n'olw'obulokozi. Taata weegulumize era weetwalire ekitiibwa. Weebale Yesu, weebale Taata, ekitiibwa n'ettendo bikuddire mu linnya lya Yesu Kristo mwana wa Katonda omulamu tusabye. Amiina. Ekisa kya Mukama waffe Yesu Kristo n'okwagala ku Ayi Katonda n'okusekimwa kw'Omwoyo Mutukuvu bibeere naffe ffenna n'eri abooluganda bonna emirembe egitaggwaawo. Amiina. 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 Sisobola kuvaako nga sikwatuzza bulokozi. Mukono gwo guno ogwa kkono guteeke wano. Omulala guteeke waggulu. Ogambe nti, Ayi Yesu wange, nkwebazizza olw'olunaku lwaleero. Nkwebaza olw'obulamu bw'ompadde. Nkwebaza Katonda affe olw'okunsaasira. Nzajjudde ebibi naye n'onsaasira era nkuwa omutima gwange mpa obutuukirivu. Taata ntazeewo Katonda affe okwatula nti ndokose era Mukama kitange Taata nkusaba okkirize obire Mukama w'obulamu bwange. Owandika amannya gange mu kitabo ky'obulamu mu kitabo ky'eggulu ku lunaku luli ng'oyita abalonde bo nga naagange mwegali mu kitabo ky'obulamu mu kitabo ky'eggulu. Weebale Yesu, weebale Mukama. Amen. Katonda omulungi Taata omwesigwa Mukama mu linnya lya Yesu Kristo mwana Katonda omulamu. Taata nkwebaza, nkusinza, nkugulumiza era nkuwa ekitiibwa. Nkwebaza olw'abaana bo ab'obulenzi n'ab'obuwala abaatudde erinnya lyo, abaatudde obulokozi. Mbateeka mu mikono gyo Ssebo
nsaba Katonda afu banyweze fenna tunyweze abalokoka edda abakalokoka fenna tunyweze tunyweze mukama tuleme kusaga asagana tuleme kugwa mukukiriza tusigale mukama ntoli Katonda kakanye ensozi oli Katonda kakanye omuyaga otunyweze ero tutambuze otutuuse mu lugendo lwaffe webale Yesu webale mukama mulinyere Yesu Kristo tusabye amina amina amina. Kale mukama akumpere omukisa tusisinkane olunaku lw'enkya mu linnya lya Yesu Kristo mwana wa Katonda omulamu. Bye.